Mani, waliwe chakurumbali chagende wa segona, abeke mpabe ye njaulo, jelagendo kuteka webe dengo musange egudismisingsa. Chagula inate gela information na agudja yonga buchari. Information na mufu. Point of information. Bobo genda kunafuya segona. Msi munafuya? Choyo gede. Umanyitu wa musango kutuwechi vina cha nupu, by that time nalimo nupu. Segona ya gulimu eda netugu wangu. O, fetuze tulidebi intu vingi nyomu nupu. Osegira, nebobuwa inisete zibamu wangasika nye preze, because the fact is vasi nkada nemo chala we guru wa unebeba kubye batesa. Wamani amazima mumaze banga nga mwogerere motoke yo nti Museveni ya Jimusoni wanga Bobby asirise lero bojja ye mpapula kitegeza bakutadde muzanyo gwe byana bya TikTok vayo yogere ati pote position wali deko president Museveni nga chairman ali aji chikongo ye deputy nga tuine chiwandike chigama ati eno position ya pate e junior bwemba mukatuli chinenzi jano nenjogere mito chategeza bakati chibeba bintu mye. Kwa Simono represente ya interest za Buganda, siji okora. Nikanao watena ikutuana ya mchip talk. Ifu ka Aruna Kasola has come to represent, nebi ya yugira sibi ya cabinet. Because yote cabinet memo. When Aruna Kasola comes on TV, alese mtuwegu ingayi. Ye minister wa finance, badi bete ya finance. Kale lwacha abantu abava mchipinje chumbo gerebilo uze bifana gana. Lwacha abantu babu Buganda bawa gira nyo opposition. Ye debate ya gano kule. Principal ali mkasera akazi wenyo. Okay. Chovola anti yabadde ino kutuka ekiseera awemu vice way. Asoka umule Oscars. Ne wabaya genze mu Oscars abadde akyetaaga. Ekitegeera. Era ku Sunday tuuka. Emirundi mingi tubadde tumulabanga atambula. Obuyinza nga abadde tatera bugabagaba. Abadde afuluma gusa gusa. Ekitegeera. Ne this time around olaba yawandise n'ekiwandiko kirama naga bannaye nze siriiwo temumbuuza bintu byammwe mu bibuuzo oyo. Katolabi ayogedde byonna bagenda tema muuka nga bulijjo tabugaba. Idinda mwekaza chino cha abakazi abali kukakalukanira mwiganga naba abakazi abakungu mukamuli chabo abali kuyugumya luka naba abakola esibuko yema yuge chino cha abakazi abenigira mu byensubula mu busoga n'emirirano olunaku lw'abanekolera janga abakazi mukatale oluteleibwawo Private Sector Foundation Uganda Luise Kayi kumulamu ogukoba guti okuyunga ebyenfuna ebikutulimu abakazi okukula akulana akatale kano kategekeibwa okukisaawe kya Dam Waters okuvanga 15 okutuusanga 17 ogwokusatu ido ogemagane ni bakazi baina abasuuzi weekubane n'abaguzi abamane olanga ebyamaguzi byo otumbula obukodyo obwo ofuna ekinigenige ekikola oyongereyo emirimu gyo mu maiso emiryango giigulwawo ku ssaawa 3 ed'okunkyo okuyingira kwa bwereere ebibulawo kuba ku noti 72 93 72 ekitongole ekya nekolera jange ekya Private Sector Foundation Uganda ni bakaga waibwe aba The Mastercard Foundation n'abakutuusizaako olunaku lw'aba nekolera jange abakazi ab'omukatale. Kampala Polytechnic Mengo eita abantu bonna abagala okusoma course kudala lya higher diploma, national diploma ne national certificate. Nti okwewanisa kugenda mu maaso mu courses nga fashion and design, hairdressing, catering, building and construction, electrical installation, auto mechanics ne plumbing. Okwewanisa kugenda mu maaso eri abamaze senior 6 nga bagala diploma, abamaze senior 4 ne P7 nga bagala certificate. Tuchalire lero ku Kabaka Njagala Road okulirana olubiri lwa Kabaka kumpi ne Olcom Petrol Station oba tukubire ku 04 7 7 3 Kampala Polytechnic Mengo mujemwe wandi serero ali sebaso ne banya tubaniriza ku show eno jikiza merenga mbategeza kuba jita Women's Day Katale egenda kubera yo enaku zo mwezi 15 mpaka 17 egenda kubera ku Ginger Dam Waters awali Laughters Comedy Lounge
kakati abachalo okuva mu isanu gino yagenda kujja boolese ebintu byabibakola ebyenjawulo omukulima muki tugeza okubanga twapliftinga abachalo kakati gweyagala okwewandiisa wandike enamba y'essimu eri wansi awo naawe ayagala okujja okola emirimu gy'abakyalo egyenjawulo gye bakola ojja kubanga tojja kunaku z'omwezi ezo tusobole okubiranga ate tulaba abakyalo byebakola biwagira banafe aba PSFU yes bebawagidde ensonga eyo kale kakati ati nana habo mouthwash yono nkubiza kubiranga ate omukozesa nga amannyo gakuluma gavaamu omusayi olira side emu nana ajja kubanga ate akuyamba so genda mu drug shops genda mu supermarkets oberenga ate omwefunira ensonga ekutambuye bulungi Kampala Polytechnic basangibwa awo Mengo basomesa baana ebintu ebiri technical buli kimu kyagala okusomesa plumbing engineering biki byona byolowoozaako omwana amaze sinya futomanyi kiddako yamaze sinya six tomanyi kiddako genda Kampala Polytechnic Mengo bajja kubanga ate omwana bamubangwe batandisidde okubanga ate bawandiisa abaana kati omwana yamaze sinya six nga tomanyi waakumutwala Kampala Polytechnic Mengo Wildlife Million EU bebatuuse ebizigo okuva mu ggwanga lya South Korea ne America era nga bagamba nti bugenda ku www.worldmillions.com osobola okubanga ate ofuna ebizigo byabwe ali wano mu Uganda agenda ku care center eri ku Koki Mall opposite City Square then ali e Austria osobola okugenda e Vienna mu My Hive Shopping Mall osobola okubanga ate obafuna kale enamba ya WhatsApp weri awo mukyala nga sikiniyo mbi eri mumbalabe eri dry wali ogezaako kweyerusa n'ebirala binyuma nina situka envirizo zikutuka bajja kubanga bate bakuyambako kale timu njiine tegenda kweyanjula tugenda yes, kwanjula omuntu omu mulongo appearing ku panel for the very first time ensonga ki mulongo tumulese ku stampinga mukati kwa tubadde tubikoze ebisinga abantu bagaye mujje mu conference zino muweereza messages zammwe okwagala okubuuza naye kakati waliwo obubuuzo obutone nnyo okusobola okuyamba oyo abadde alinamu ekikola ki ekirumira kakati soko mbulize kubakulaba abatulaba ku the panel nsanso balaba no basanga mukuru kasirye nsanso kulaba ebyaffe biwamu junior nsanso kulaba eno second time ndowooza nga tusinkana lwasooka twasinkanako ewakaye natandika mental health and disability webale nnyo omulimu gwezokola mukulu kojja wange ndowooza mulaba kati abampitinira e Kampala waagaanira yesebo nga kivaawo nga ngenda mu kyalo nsanyisa okulaba nsanyisa okusinkana mulongo ne muganda wange muto wange Ntambi Frank mwenna nebaza omulimu gwe mukola okusomesa bannayuganda twebaza omulimu gwe mukola abali ffenna abali mu mawanga okusomesa bannayuganda temumanyi mugaso gwe mulina na importance kwegamba nja kukozesa ekigambo obuvunaanyizibwa oba mwabutandika tebukyasobola kuvaawo tubeebaza omulimu tubeebaza opinions zammwe obudde okusooka bwe muwaayo endowooza zammwe si ze zisinga mu nsi naye zigattako kinene ku muntu kyaba akola ki alina mu byobufuzi mu byobulamu ne mu mbeera zoki ez'obulamu ez'obuntu ezaleero so muzimbye industry eya art and music muzimbye industry eya business kyonna kyonna kyemukoze ku ggwanga tuwebaza ffe abali ebweru mwebale nnyo mwebaliyo ddala wamu Mulongo Diaspora Foundation African Canadian Foundation Global Business Forum and Expo tuwebaza kuba mwekwata omulimu gw'okutulanga n'okutwanjula eri abantu sirowooza nti naffe tujja kukola ekyokubaswaza kuba buli sayima olwolanga tambinaalanga Mako Kasirye ne Junior kiba kikuvunaanyizibwako gw'olanze saavisi kizawadde abantu kubanga singa kijja obubi kiddayo ku ki credibility yo kakati we are doing our best to set things right and do them perfect like last year ku mental health and disability kyona kyatambula gye mwatwalira mu kaye bonna betwatwala natonda mentioninga kaye yekka anfe go tumanyi fe bero kagala mu tomumanyi kaye lwaki mutwala mu mental health and disability atabini tomumanyi mental health yajja okunyonyola abantu tubadde manyi nti abantu nga tutwala n'abannyonnyozi n'abannyonnyozi bantambi abalwadde bagenda kakati nkambi ayinza okwaya ali muwode naye kati alina okujja okuba testimony alina okugenda nawo yetulwalaatatuwona enkyoja kwaba nga nenze mbadde ntese omulwadde teweewolereza nywa magenda mu maaso so tubeebaza
byonna bye mukoze naye naffe tugezaako okusega nga tuli ku mulamwa n'omwaka guno nga ntambi bwabagambye mental health and disability gwa kutaano alina visa ready call us tukuwe invitation substance abuse oba drug abuse ekintu ekyo kigazi naye tukiteeka mu substance ebwe ebiragalalagala oba ebintu byonna yenditali ddagala mafuta g'ennyonyi biki drugs ice oyinza n'okukozesa pills ez'okwebaka you get addicted abuse yekintu kyonna you get addicted omalako ng'ogenze mu kwesaanyaawo oluusi nakola suicide kati awo mental resilience wejjiramu exactly tukumye tutya kati mu conference tuba tukola ki tuba tusisingana tunywemu ogusembayo tuba tusisingana mu conference wabeerawo panels ez'enjawulo n'ebifo ebyenjawulo oba n'abakugu ab'enjawulo abasomesa abantu ku birwadde ebyo bijja bitya tubyewaze tutya tubijjanjabye tutya kakati newabeerayo n'abaze okuwa testimony nti nze nali bwe nti nayita mu kino naye kati ndi bwe nti niwabeerayo n'abalwadde bennyininyini so ayima olwaleero tubeera wano nga bwogambye nti omuntu anywa energy drink naye nga tamanyi nti agetting addicted n'atuka time atakyaza lwagivaako nina bakwano bange abakola obusawo baki bamira pills okwebaka time comes pills ezo nezikwa affecting amuki organs wadde tetutigenze na mental soexactly ekintu kyonna kyokola omuddiriŋŋano ogubadde omuze nekifuuka obulwadde is a habit turning into what a disease nga masturbation that too nabo bagenda is an addiction addiction eri wide nga bwetubagambye ngaomukono togujja ku lubuto exactly wonna woogutadde gomani buli wabagenda okwebaka n'omukyala alina obubeke bwakozesa ng'omukyala ne bwajja ng'anyirira atya ngaobubeke tebuliiwo amanya performance egenda kubeerawo so it is affecting you mental ate olwotugenze mu mental resilience tugenze okutraininga obeera otya trained mental okiwulira okulwanyisa ekyo mu bwongo obwo omusomo guno omunene ojja ajja kunkomyawo bonna ababba ssente z'omuwoomusolo can be the same kubanga ye ayinza okuba alina addiction tasobola kubeerawo nga talina sente obatubeeraobeera nga tabbye so is all the same kakati ebyo byonna nga biri awo mutuwa invite okujja kati mwe mumala okutuwa invite nga mwe mudde Canada mumaka gammwe nga mutulinda tutuke ku airport tubakubire nti tutuuse oba do you guide us awantu wasinga obukulu awo ba African Canadian Foundation Mulongo Diaspora Foundation ninange kenyini ng'omuntu waswa mulongo ndi coordinator mbintu bingi ne mubantu bangi nina abantu abaneebuuzaako nga balina mu conference endala ze simanyi okubawa guidance and I do it I always give them time nze bwe nnaakuwa invite nesigezaako kukubuulira kituufu kyolina kukola naani agenda kukulaga ayinza kukuyamba bwobanga gweolina weland good oba tolina nsobola okukuwa bemmanyi abalina obukugu abali tested and proven abasobola okukuyamba gwe n'obawa ki kyolina nabo ne bongerezako kye balina okukuwa of course with a fee tuli mu paperwork olwo tugenze mu paperwork abantu batera okugamba nti abantu bawe invite gwe kiveemu it doesn't make any sense abantu bano kyebavudde babbibwa enkya n'eggulo kubanga basajja bato tebamanyi baagala okutambula okujja okusoma n'okuyiga n'okukola ebira byonna byebandyagadde naye ani abategekera ekintu kino wewali obuzibu tulina omusomo twakoze omusomo omukulu ntambi nagumugambye nja kukuyita National Theatre nga 23 omwezi guno ku National Theatre ku 7:00 omusomo ogwo twakolako January ne Robin Christie it is travel 101 with Robin Christie twakikola January nali siriiwo twalinga basponsa guno musomo gwakubiri tugenda kusomesa abantu ffe ba organizer tulina kukukolera ki nakuwa ki nebbaluwa gyetulina okukuwa efaananawakajje wako no NB bagambye ayagala kubomba aluwa wako ajje aolugambo mumakyakalekeddaani kakati nga tuvudde ku ekyo tuleese aba paperwork abakukolera ekituufu ne bakulaga kino kyolina okukola olina kukola bti ate nga nawe olina okubeera involved nina omwana yankubidde jjo bamukomya Ethiopia bamubuuza ebibuuzo ebiri mu application ye tabitegeera kuba oliwa papakayamukolyaaamuleka nga ali green atadde muntibere atadde muli kimu banne baayitawo yenabwasigala emabega omusajja omukazi amubuuza ogenda ku ki hotel gye wabuukinze wasomerawa kyetulina okumanya kiri kimu
nti ennyonyi gy'oli nnyo esembayo kutuuse Canada awe wali boda yaki ya Canada era Canada ebirawo ne immigration officers ebiseera ebisinga balina right okubuuza bye baagala n'okukomyawo kubanga ffenna tukimanyi omuntu wayingira ku Pearson oluusi amala ku plan kata Pearson kyeki kisaawe Canada. German Amsterdam. What was our Umusaja Mugamant in Zewano? Sina Chidako, Owensonga ABC. Katia was Javan Wagazako, Okwe, whatever in Twavium, Babak Soka screening it away. Nente baada ba screening abantu bakusaba invitation bangamba Amsterdam eyo batiroba ko miyaka Amsterdam eyo bade yalekera onyo kubaba abantu zanga baluzinze bakasoma banji abantu bachali nyanyonyi yabwe naye ata nabanyonyi kibavunanyizibwako kwa wenyonyi watiko omuntu omuchamu bamukuba fine dola 10 yes 5 million nga 17 za Uganda si Mike tobaba azongeza but 4 years 5 years back zali million dola 15 so kibavunanyizibwako ku screen okukaka santi oli otamla makuba matofu so mwecho aba pepa wakatubalese basomesa abantu naffe tuongero bateka kesira nti omuntu omuyamba ko muyigirize ero mulage buli kimu kyakoze ki kyo mutede mu application kwa bana imbuza nga tabitegera wagenda muza wajukira at filling a form nga agamba nti no aje koledde yekka tayambibwa ako kuba kuba okola application yayo waliwo form join okujuza no gamba application kije tuogera kyo sababu ya visa oyambibwa ako did you use an agent oba ochekoledde weka nengamba no nogamba no ochekoledde weka kati gwe yachekolya weka bakubuza ebintu ebili mu application yonga tobimanyi atenga tobimanyi kazi nakubuza wasomera wa high school P7 ngatobimanyi so kakati owapepa wakona ino ku involvinga ebiraba bikubuza ngo likuchesembali manye castofu na vize weta kama wange babikubuza babikubuza baba nabyo wali mu system musisi baba bilaba ekibuli kati walingo tuse waliwo ogambira ntendo sibi manyi nakonze mundeke ni nebizo byange birale byandese walingo oyingi dole ku pia so jisa pia so ni enjebe ye Canada oba Jeff K. Kennedy kakati okwe walevi bakusikwini nyira ntebe oba Amsterdam oba take okwe walevi vena so no Rachel abasomesa bano tubalese nabalangwe ne tuleta naba ticket bakusomesa inagula air ticket tuina Mr. Wanga Segivi consultants ali akola byombi is a ticketing agent at a consultant akuteka paperwork tuina mwami Lwasa Richard Canadian immigration consultant agena kubeerawo tuina nabachala abalala banji no bana abami abatagadde kubateka ku poster na kuki nga 23 mujye muyige musome nga tona sasula invitation nze waso atomfunye kunyonyola Obengo inachomanyi. Obengo inachomanyi. Mituwale hivi. Hivi ya Uganda. Yes, sir. Tusaze ntezo ntono wensonga. Abantu wakala kutamula. Yusale singa tiba inakachi. Kasenga. Kichiga sate kama milioni. So, atu maalilize wetu. Tujia kumulongo tude mtu jia kudamutu kunonyi. Yes, sir. Msabon nonyi. Kano kama. Yes, sir. Binobyo nanga tubikoze. Buendaba buentuko kubomba anga mombeleyo. Tondo pe. Wanga faba singa wadi tubi wayo. Nechilo wazo chwa kubomba chingi nyoku singo kuhige bila gala la gala. Kakati. Kama. Uja. Kama. Ako kabe kama kachibelechi. Fena tulibantu. Tuma inti abantu baine vizi webi enja uro. Nse chengu saba. Jangu funa visa yo. Tuka mkonferensi yosome. Mkonferensi bono tuka yo. Uja kusanga yo opportunities nyingi. Ba lawyers. Ba counselors. Ba immigration officers abantu banje basobola kuyamba mu ngeri enja olijo sobola kusigala Canada kae kwa kae banga waliyo no opportunity eyo kuchusa visa yo neda ku work visa oh waliyo opportunity eyo kuchusa visa yo noda mu ngeri endala je sija ku watu rafanaje tumanye naye buli wotu kwa wali no sanga bana Uganda oja kufuna we mikwano oja kufuna wo echidako kwa kae yagenda nga motivational speaker tadanga Acha ina byakora. Acha motivational speaker. No no, sajjo mwesi byego. Mukwano gwange nyo. Iya ali kuchi. Akutumide. Bagamba batabadawo nakutumira. Bini ali atya. Bini asoma. Wamma kakati bini alabika burungu. Omayiga byogeddo wano. Yesebo. Kitufu. Kalamba amuwasa. Nedesebo. Kati bali babijja. Ah ah.
banange mulimo kuwayiriza banna omwana wa Rwanda yafuna ekikazo kinene bwe kiti akalamu kitakiramu kisikirize kye kifana akalamu ku weekend ayina mikwano gye jimutwala out nagenda ko mpaka US nakomawo akalamu yatukane mu America yes mama ne bin mbatu leko ne mu America nafa munno wachi matuja ko vije kevo mwa mutwa kevo nze wakatunze nsonda oyo muto wange banamba naye akola bulunji eyo naye kevo akola bulunji bo selectawi ya mayuda ekintu ekyo kye mbadde njalo bagamba gwe no kimanyi bulungi mikwano gyaffe egimu embeera gye gyalimu kituufu omusomo gino gye gyayitamu n'olwaleero kike keva agenda tandika okukola tugakola studio twatudde nekyogerako bulungi nnyo kale tugenda kwongera mulongo mu banoonyeza ate twongere okuba nga tubanguka mu ebintu ebibeeramu ebiri involved in traveling bye weetaaga okumanya ebifaanaganako ebityo naye twayagadde kano kajje ka featuringre muno naddala mu abaagala okutambula so tusinkane ku National Theatre D 23 omwezi guno saa 8 wabula nnamba y'okukubako kamalize nga mbagamba bwe nti conference sofa ze tusigazza ebbiri eziregisteringa nga tolina visa kufuude kwena y'okwokutaano eya substance abuse and addiction and mental health or mental resilience ya gwa mwenda September basawo basomesa bakibona ebagatta ye twala bakulannama ya dola 3 binamu 3 ye 1.2 ya Uganda nkubira 0701 51 8 yeno era je tukosa ku mobile money ne tawta wanya bantu bafegera ku Eventbrite olusi invitation baba jazz for late yes then area ya business yaba IT aba finance aba business aba account ne mako eyogwe 10 yone mako yagwa 10 eyo sente zayo nyingi mu online tujitunda $7 ne eri ba na Uganda twaba wadde at 1.5 ngata aba business basilise obe sente nyingi tugendera aba bajja kujja tujja baya bazina business membere obulimi kuba anali nyo mu business muri muno obulimi muri mu IT nawo obusawo online business nawo obusawo bwa kozo yagwa 10 so a number 0701 51 8000 ni namba no yakomye une WhatsApp kasana ze Kampala atene ye Canada eri +1 647 740 1951 kozi nenda ya coordinator wa fe mkuru Dennis Kalumba eri 0752002810 oba mulongo nakato musange oba mukubire ko wona wosobola kamera paso bala bamba linze music background ebungereza Canada yesebo amen kati baba akola mu office zetu akatuine tubatwalira akola mu office zetu akabuyi bali mu business bali mu management kati goli wa business baba kuogera kosebo oli wa business oli mu business mkamwa oya agenda mentor ateka full mu IT era mu business je tujo mutwalira kale tutandikide mulongo tukutadde njaba wa offer eh invitation inzi bawo eh offer kangu ngwa ka mail saima mulekere pano Ah aneda sebo. Ndanja abasi ramwe nane Julia leka sirie mujye kola kusubira ko kanya yobundi umukomeo. Kali. Ah mnaurujja kudamu ngatumubaza. Nsanyi so balawa. Tusanyi so kubanga tubaddeko nawe. Olunako olwayo tuyanza tuyanzege. Kwatagale. Kali. Tuchagena maso weekend baddemo ebintu bingi nnyo. Ensonga zaona le bompuga zichagendera ddala mu maso. Eranga tugenze marako weekend nga development zenja olutuzikola ki zitambudde eranga mu development sezo bino bigwawo ekibuuzo ekinene kyali kya DP block bagenda gwawa naddala abadde bakyalina positions mu NUP Amanyo gakuluma, gaguba, olisa ludalumu, gakunyanyera, bosayi echocha, obe chinyogo gagasanyalala, ebibuno bijo musayi, galimu ebituli, tocharia nyama, senyesa nana habo mouthwash. Gwetukomeza umu chupe mpya, enyegidua mwechigambo nana, wansine mumbirizi. Kakasa anti alambi duwa buatio, gweba kuguza, musange musupermarket nefama sezon na, era, ya wandisi wa National Drug Authority. Wildlife Millions imports premium brands of skin and hair products from South Korea and the USA. Made out of the finest natural ingredients, the products are suitable for both men and women of all skin types and ethnicities without side effects because they are certified by the strictest global testing standards for cosmetics. The affordable products give you effective and fast results, contain no harsh chemicals, artificial scents, and they are not tested on animals. We ship globally within 3 to 5 days. Order now online at www.wildlifemillions.com.
www.wildlifemillions.com or visit our outlets, My Hive Shopping Mall Vienna, Austria, or Care Center Kukit Tower Shopping Mall Kampala, Uganda. Call or contact us through WhatsApp, +43 677 6325 2236. Follow us on social media at Wildlife Millions. We guarantee noticeable results within a week. Ng'ekibiina kigenda kuba nga kiggweerawa. Ne tugenze okumaliriza nga wiiki eno embeera yeyerudde bulungi buli omu saidi. Aye, gwe kaseko tetwakuyina wiiki ewedde. Development z'abannaffe ba DP block ng'ozirabye otya? What is your observation? Tulabako Honorable Nambozi yayogera, tulabako ku Honorable Seggona yayogera, gundi yayogedde. What is your observation? What is your observation? Awaliwo mukwano gwange ali eyo kansala we wafeyo Aran namugambirawo nga DP block eyingira NUP nemugamba bajja kwekuba lwansonga DP block yo nga yo eyina history wayo w'okutambula okitegeera nti wano bajja twabalabako ewakkano twabalabako ewamama tubalabyeko w'okitegeera nti bo bajja ne babo ku luno ekyawukanamu kyali kimu nti baaviira ddala mu kibiina ne basala ne badda mu ki ne badda mu kirala ne kati ojja n'otunulamu lwaki nalowooza nti bajja kukubagana gye bujja Bobi Wine w'abajja mu by'obufuzi abasinga tebaamwagala naddala abaluddewo mu Uganda tukikkiriza oba tukigaane omuntu yenna ng'ajja mu industry empya nga togibaddeemu ng'abagirimu tebakkiriza nti otobye ekimala n'otuuka n'achievinga success eya waggulu ebiseera ebisinga bagenda kukuba lwaki abasajja babeerawo nga baseetinga hayirake zaabwe nti gundi waavaako gundi addeko gundi waavaako gundi addeko kati singa ojja n'okigwamu awo wakati n'oleeta weevu nejja n'ebayitamu nga tebakwetegekera baba balina kukola ki balina kukuba kitambula mu by'obufuzi kitambula ne mu ndongo wano twalabako abantu akabindi akaali kakuba alieni sikini ng'ekimu ku byawo omubuuza ki ekikubya omwana nga tekiriiwo naye mbuyajja n'akola byakoze mu kaseera akatini kati buli asuubira nti yalina okuba we yali atuuse yali alina okujjayo n'agaaki n'ag'omubuto ne ku Bobi Wine bwe kyali abantu bano bonna singa tugyeyo statement ze baakola nga Bobi yakayingira ebyobufuzi ojja kulaba nti bo tebaamwagala era tebaakola ki tebaamwaniriza era nze ebiseera ebisinga abantu we batyo mba nkimanyi nti baba bazze kulaba maanyi go we gava baba tebaze nti baze kuwishinga ki kuwishinga weero so ekyo kyali kirabikirawo nti bano mu ngeri gye beetwala nemukuba nti bo beerabira mu kiti kyakuba nti be basukkulumye saimo yagala kuŋŋamba nti abo bonna baba basanyufu okuba nti olwaleero Bobi yali in line of leadership nti yali awo ye leader of opposition yasinga amanyi kaseera kano nti bo basanyufu omanyi nti abasajja baba n'entitlement ti ekintu kino tukikoleredde twaliwo ku gwagundi ne tubawo ne ku gwagundi bayinza okuba kaseera kano balina ekifaananyi nti gundi yeyandibadde avuganya Pulezidenti Museveni era gundi yeyandibadde leader of opposition olwaleero ne kituuka nga si yaakola ki nga si yaali kati mu struggle y'okulwanira obuyinza ebyo byonna bikola ki bibaamu era kyemmanyi ne Bobi ayinza okuba yakimanya nga nabo we baakimanya olwaleero Mpuuga tasobola kubeera surprisedinti Bobi amukuba mu abawagizi mmwe mwewuunya ne Bobi singa Mpuuga akedde ku makya n'amukuba naye tasobola kubeera ki kubeera surprised kubanga bakimanyi power struggles zikola ki zibaawo kitegeera so kati mu kaseera kano era omanya nti eriyo abajja okujja kusaidia Honorable Mathias ne bajja okujja kusaidia Bobi Wine era ebiseera ebisinga ojja kwekanga ng'akabinja ka DP block ko kazenga kakola ki ku luno ekyenjawulo ekirijja okubaamu ki ekirala kiri kimu nti Honorable Nambozi bwe yabadde ayogera yalaze ng'ate ayina esayidi enjala gy'akola ki gyekukuutiriza naye abasoma body language asobola okulaga nti mulimu ekirala ekikola nakyo kisoboka okuba kisobola okubeera tekiniko linaaga kati gw'ogira osigala nabo byonna bikolebwa enagambako saimo etwali ku live emu nti waliwo ebyawula puleeya n'abawagizi kati bano bapuleeya bakimanyi puleeya bakimanyi olwaleero Pulezidenti Museveni n'akeera ku makya gye n'omu n'amwefuulira ng'ayagala omuwamba tabeera surprised ngaffe ababeera ebbali nga tubiraba kuba ye abakimanyi nti this is power buli omu agaagala power ekuwa influence buli omu akyagala obuyinza buba bwakulwanira
tiuba bwa kutesa koti munyumya bunyumya mbozi ono nabutwala ne budde no bane bukola ki sokati entaro ziba zisubirwa ku leveno oruse ekitabuka mu kiba kimu kwe kubanti zikwatiddwa side emu ne nyome endala nokuba omuntu nga wandi mukubya mubulizayo no mukubya kunyoma nyoma ensobi gyoyizo kwata bobi nakabinja keje bakola kwe kuba honorable Matthias mu ngeri y'okunyoma nyoma ekiwandiiko kye baaleeta n'enkuba gye baamukuba yali yakunyoma nga balabanga atadde okitegeera so nga ate ono wali olina kumanya nti omusajja kitufu amaanyi agalinamu ayinamu ne kubabe bw'oba ng'ogenda mukuba oba olina kumwetegekera n'omukuba mujja ku maapu era nkula kakasa w'okakasiza nti bbe ekyomukuba kyali intentional kyatuuka ekiseera nga bamu batandise no celebratinga bobi ffenna tukimanyi bano batekinokraty abagenda kitini muntu nnyo w'abafuutusoja be bafuti soja raivu baze kubanga ba celebratinga. Chikomya wopuga muzanyo. Ye baruwa jia wandi katoru vanyuma. Baruwa atenge nafuhiza darabili sistemu ya balibi onabi bakora chibi bakora. Ero kumanyo muzanyo gogu tambuli ya mazi gakurukutide ya jegari gakurukutide. Mpuga. Mpuga bwa maro kuwandi kebaruwa ye. Chadako abamu exclusive yali CBS FM. Oja kutunulira nti mengo ne CBS ba de foundation umu politics waba na basaji. Era ne bajja ne bamuwa n'ayogera bye yakola ki bye yayogera era ye nakubya kadienti mu bantu ajja kujja mu kakkamu kubanga ayagala kulaga nti ayina ki ayina clean hands nga y'omuntu okitegeera neze nabira nagengebe nali ngamba abantu ne mbaga nti bino byonna nga bigenda mu maaso gwe wenna ayagala okwenyiga mu lutalo luno mbijjukiza nnyo bavubuka bannaffe nti olutalo luno gwe olwenyigamu naye gwe ofuniramu wa kubanga politics kugabana engabana esobola okuba embi ne politics kugabana nti minisita oba seneta mu America ava mu Texas olutuuka mu senate ajja bagamba nti ffe tulunda ente kino na kino policies na zino na zito zitufevalinga kitegeeza anonye abe Texas tebandiyagadde ku gavumenti eya wakati nave walala nti ajja okola kyajja okola kati ffe obuzibu bwe tuyina nti be tutuma okukiikirira ffe ebitundu byaffe bye biyina okugabana ate oluusi bwe batandika okugabana banyumirwa nnyo ne beerabiraffe abaabatuma tinaffe tulina bye tukola ki bye twagala kwe kukeera ku makya n'osanga omukulembeze n'agenda ku kitundu kye kwennyini n'asima oluzzi nga ssente zaasimaze ng'asima oluzzi zisobola okuteekawo oba akangeze ka kiriniki akatini ng'abantu be badde beetaaga kiriniki naye nga olw'okuba azibiddwa amaaso n'atamanya nti abantu be baba mutumanga nibo balina bye beetaaga yazze buze just kola kiri ku trendi nti oba wegindi yasibye amazzi owo waaki kati obukulembeze buno bwe tulina bwe butakiikirira bulungi era bwe butatematema bulungi era muwulira nnyo ng'abantu nga bagamba nti abali kakiiko akatemaatema omugaati gw'eggwanga buli region ffe ab'e Makindye West tujja ne tugamba nti tusindisaala ni Ssewanyana bwatuuka eyo n'abongoota n'atayogera bye twamutuma oba bye twandiyabadde twegetaaga kugabana kati oyo aba akoze ki kati ebiseera ebisinga abasinga basalawo bo okubyegabaniranga bo ne bitatuukawa ne bitatuuka eno kitegeera naye ku kya reaction ezize zibeerawo ku baani abagenda okwogera ojja zirabanga zezo ojja tunuulira onalebo Ssemujjunganda nga naye ojja kulaba olwaleero ajja n'agwako wano luli n'agwako wali naye lwakuba ate ye ayina statement gye yakoze gye njagala era okusindika eri abavubuka abakola ki abagoberera ebyobufuzi n'okubirwanira n'otuuka n'okukyawa Simon ogaa nti Simon waalinnya sirinnyawo olw'ebyobufuzi honorable Ssemujjunganda y'omu ku bantu abakulitisayize nze nnyo Bobi Wine ebbanga lyonna lyabazenga zembyobufuzi olwaleero ye minisita wa finance mukusaidi ku ludda oluvuganya ani alonda ministry eyo abe ni UP. There is a coalition between FDC Katonga so coalition bwejja igwe balonda mwaba abeetegese okuba nti bagwanira ebifo ebyo sigwe agenda okuwemula obuwemuzi n'okuvuma abantu sigwe ngamba balonda mwaba abeetegese okutwala ebifo ebyo sigwe awemula obuwemuzi n'okuvuma abantu olwaleero nina kye nadde ngamba nti netuwe ebyobufuzi by'e Kenya bye bimu ku byobufuzi ebisinga okubeera ebikambwe mu piiki yaabyo abaana beekuba abaana bafa nze ndi wa Ruto nze ndi Odinga nze ndi waaki ne bano abasajja nga balayira Odinga kye bateerabira kwe kwegattako omuwendo nti singa tutuuka mu consensus ne tubako bye tutegeeraganye mba ne position gye ntwala olwaleero twabalengeredde kisozi nga bateesezeewo n'afuuke pulezidenti wa AU kitegeeza bali abaafa ku lule bagenda ku ddengulu abaasibwa bagenda kuteebwa naye ye nga mwenye aba alina position watuuse n'akola ki n'atereera kati gwe mu kaseera konna ng'oli mu mikisi yaabino ebintu oteekeddwa naawe okwetegeka wawe olituula kubanga oba oyagala okugakkiriza amazima oba otayagala kugakkiriza politikisi kugabana
tusindika abakiisa abenjawulo okuva mu bitundu ebyenjawulo bajje bakiikirire omugabo gwaffe gwe tuba tulina. Kati lwakuba obuzibu nti abamwe bamaliriza ate bo be bakoze ki be bagabanye. Kaakati mu lutalo lw'okuba nti politics kugabana, ggwe oyinza kugabana ki era n'ekyo ekigabaniddwa singa kituuka mu kitundu kyo, oli omu ku abo abasobola okulowoozebwako okubaako obuvunaanyizibwa bw'otuusa. Tulekera okukaayana bino ebyobufuzi nga tubikaayana just kunyumirwa bunyumirwa ati gundi yabyogerako ne gundi yakola ki yabyogerako. Tuyanze. Junior, do you have any surprises and reactions that work out for us of the DP block on the Super 8? G7. The Great 7. I'm just surprised because DP block. Febyobufuzi byetuzannya tetuzannya bya DP block, tuzannya byabufuzi bya wide opposition. Mu bantu abavuddeyo okunenya principal Bobi Wine, mulimu n'abatali ba DP block by the way. Ejjonalibo Ssemujju yayogedde statements ezanneewuunyisiza, yagambye I respect Ssemujju a lot. Mu parliament eyo ye muntu ayogeza with the logic and reasoning. Yagemwe ba foot soldier. Bwetuwamba obuyinza teri foot soldier ajja kuba minister wano. Mu byonna bye mukola nga mutyoboola abakulembeze ekyo mukijjukire. Namana ga mateeka yiniro honorable Mpuuga talina musango. Because the debate is committee eyamuwa ssente eyina obuyinza. Issue ya honorable Mpuuga erimu ebintu bibiri. We debate law and morals. Morality and law. Hali wanuosanza abantu abatamanyi mateeka. Taina chamanyi kumateeka. Ne procedure za parliament tazimanyi. Ngafega ati Mpuuga mubi. Iii. Numugamba mubiwa. Ntiyati kakati. Olaba kakati. Seti luachi wazimu wade. Neda. Akachika akamu wa sente kainobu yinzobu. Bati. Eteka wedirieri muzimu wa. Mutimu. Bietu na okudebate ingako. Kakati unarebo Ssemujju, ya minister wache. Finance. Kande biyekuba na mateka, contest ya amani. Hediyuba na mateka wende respecting ya. Haba geti, Mpuuga, sete yabate taina zifu nere amenye mateka. Tete teka tewali. Kakati no urideno baro ya baga. Heteka weriri. Kakati. It is a point of debate. Netu sigara, anti nengati. Netu sigara o. Kakati ya tijon ni chine unisantu, honorable Ssemujju, one of the people I respect. Hata mago gila, kakati ya, mumateka, fete trova wo. Che ya koze. Ibibyo nanga bichi ali yao. Nakula program wewede, wawagizi wa mwene wa mfumanyo. Ne seka, ne baba tategira buronji. Kati ulimu badiza. No, not really. Kola chi. Fe emirimu gye tulina gya ku lungamya gwanga fe tetutunda ice cream bye twogedde mpaka bwe tutuseera ku mbeera eno naye nga fe twabyogera emyaka esatu emabega nitwegaa nti ekibiina tekijja kuwangala nti gwe bakusasudde gwe julia tutegera here we are time will occasionally pass kiraga nti kijja kuwangala ku time enje tuliko ati kakati time enje tuliko tosobola kuba obukulembeze nga babuzimba kubaka empaji kuba kutudde leero tosobola kuba nti oyina Ssegona ajja na gama nti naye mukama waferekera okwogera yogera bw'oyogera ate ffe tuba tunayogera ki leero oyina party eri divided. Yine mwe nale mtu pida bia. Tetube ranga kona division ni kuchayamani wa pate ya fe. Nevice. Ebilele vyo natu kubagana. Mwe nale. Nehechi tuka kuntebe yomukuru. We can't accept it. Kubanga foundation yewe good. Bobu wa intasura kubanga ya yoged. Chayamani wa pate na gaya. Chochichamu. No ulila ya marobozi. Hakati ya hafe tubi ganye vyo polisipo kati ya umuba mugenda kusango obuzibu. Atinga babi ugira vya zimbi dako kwa kusawa liru nzo gamba dipi bulo kubadja na andagani. Did you say an agreement there? Bubu wa inirero goreza yaliko mudipi. Bali badja na andagani. Inapuga ya mganti tuwa tula neba sajaba nange na tubako vya tutesa. Mkutesa mwali mwogoba Mpuuga. Webaba nafunyo. Faba wa mulondela. Aba nafuja bawo bwa leader of opposition ni batetaka. Bubweni atula meeting na Ronda Mpuuga. Namugati ntumuddemu.
ngagwa sano kutukuliraje oludo oluvuganya kakati bobwe ni yakole nsobe yobufuzi tetubezanya bwetu ati kati kirunje chairman nyanzi yasanyusiza nyo era kati nyanza i respect you nyanzi yakabye pati ya fechali into esobe zino ezi ati yagame naso ebizu bino byetuina twetagane tubitesa ko nga tuli na munda bireme kufuluma kubanga amazo okutegeera obulabe obukirimu lero mpuga si yali mu bulabe nonte atole lero principe yawandiika ebbaluwa n'abaako byabiwa abawagizi babakkiririza mu kibiina babiganye kakati alina kukola ki Bobi Wine kyeyandikoze yali alina okukola komiti enkwa yalinge ku mpuuga emuwe ripooti nga yetabiri namu mu gavumenti mu politics obweyagala kukola ekintu gwe tokibeeramu kiyise walala abantu balemu okugamba nti n'omusajja olabika gwe omuwalana saimu emba njagala kuvuma ntuma bloga nze nga size nonga genda omugambe bote nze waliwo abantu aboogera ku media nemanya ekyo saimu yakimugambye oyabadde takimanyi ekizampo basi nedda mpa just ekizampo saimu manyi nti olina bingi byomumanyiiko abalala bye batamumanyiiko oba Franka ntambya alina bingi byamumanyiiko abalala bye batamanyi ogera n'osaakaana ka bloga katikitoka nikevamu okugambo ye tunakigambani mako namanya kati mako yanvuma so kakati okwewala embeera principle gye yabaddemu nandibadde nsuubira nti ababaka bannopo babadde bategedde obulabe obutanenya mukama waabwe mu bantu because n'okujja ku TV ne batandika okunenya mukama waabwe ngatabamu batulanako executive management esembayo mu kibiina it speaks a lot it speaks a lot in politics FDC bwetu bwe yatandika umanye okuzimba party kyangu naye okugisuula okuzimba party kizo naye okugisuula so yeah. Ze nali nsubira principle nti bwe yategeera ti omukulu bamuwadde yakasimo namba bbiri kyokkate namba bbiri wa Buganda woyina ababaka atano mu bameka kakati yandibadde akolawo ka committee fo wetukola okola akakiiko most of obukiiko President Museveni bwakola aba ayina baatya kubanga kimwanguira okugamba oyo mu musibe naye buli wolala e committee of inquiry manya mu nga bwekyakolebwa ku musajja we Busoga mulimu baatayagala nnyo kulabisa omusajja yaani ono bigirwa oba mulimu baayagala okugoba baleme gamba nti si yabagobye kajaga akakiiko muneke kakozeekyo so yandikozeewo akakiiko n'akawawo na Lebo Sseggona yabaakakulira mukwano gooli n'abakwata omugwa batugwa owaabwe weebale nnyo n'abawa omugwa batugwa owaabwe ye nadda ebbali kakali akakiiko bwe kandimaze ripooti because Bobi Wine ye chief executive wa all organize za party can influence anything in that party ripoti we yandivudde bulungi yete yandinayogedde yandijiwadde waiswa mufumbira omwogezi waki when you print twafunye okwemulugunya tuyina byetu era akakiiko we kanoonyereza keekano naye ke tutwale wakyeyamaani wa pata atukole ki atusalirewo kati ye Bobi Wine yandibeesingidde ku ripoti nti banne ripoti empeereddwa ekulumika banne bino si byange bya ripoti okusinzira kakiiko katuwadde amagezi osegera kati Bobi Wine yakola ensobi woba liida bwa abasembayo tosooka kati yasooka kati ate mu kusooka ayise Rodogulizirwiga omukyala ajja atereeza ensobi okuba omukyala kyakoze Dolozogulwiga era ayise ki pate organis kase gona amugamba nti ate pate organis oyita zaaki nga gwe chief executive wawadde ensalayo okitegedde bate bawakanya nti empuuga atayinaamu birumira naye enkwata yakwatiddwa ki nti President Museveni waba ayina okwemulugunya ketugambe katulaba sepeeka waffe IGG yaze nolegera kati IGG anoonyereza atya ku paramenti ate gyatwala ripooti osegedde kintu ekyo naye IGG tomudimisimisinga alabika ayinayo eyamugambye atayagala kulabika kuba tukyali ku mpuga nenaalemu yennyini naffe tulina okwekubamu ebituli okusinziira ku Namayanja agamba Florence yemeya we Masaka Namayanja ono wenaalemu waffe muwanikanza agabu wa enaalemu
agamba nti senta aba commissioner ababeze bafuna zalina okuyisibwa zalina okudebatingibwako anti flow chemba denja agamba nti commissioner ajijaka webalenyo kakati fabe nale morabe ngedije tuchekotemu speaker ne parliament bayinza okuba bachama neze sinza kwata muzindalo netandika kukuba neta monge ebyo kakati tubiretere no mu bukiko bwafe akachiko kwa igigi na awandika ne waba report ajiwaddeli fenetwe gali na museke netugati wange speaker seteze waba wazali zachi wano mama kad Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-5-9 Stress no more if your dream is to go abroad. SMP Tours and Travel is here for you. We work on your travel documents like passport and ticketing, and we can get you visas for countries like Turkey, Switzerland, Iceland, Finland, Germany, Netherlands, Denmark, Dubai, England, USA, Bahrain, Canada, and South Africa. We are located on Plot 9, Lumu Street, Kampala, Julina Complex. You can call us on 0759-793-767 or visit us on www.smptoursandtravel.com. SMP Tours and Travel. Let's explore. Daga. Echitwe chubaiza echa atuaga president mbi. Mama Kadaga ya wababa wakasete. Milioni yago. President yali mukambwe nnyo. Oshigira. Echitwe chuchara bikabubi. President yokuba speaker mu bantu. Eh? Wadachi yali kwa chali chichi. Chitupu. Necha alita wo debate kwa mama Kadaga ka. Ezama tazonga naziba wazonga tuzogedeku. Otubuli labiri. Ezamele saziba wa kampuni zabani. Omukuru president na totuka. Beyatuka. Tuategera n'ezama ta. Eroge no kudola tomiri kibiche. Ezamele. Ezani. Yakwata contract ya bidding. So. Oba welete de debate nene kugwengachi. Kajiri yaka, information ni katini. Nga maliriza. Chitinzo kwebuza. Abana batandike exhibition ni kutwitter. Wini nuku mamujia wa. Ati ya kati neche exhibition. Chine gezeva ya yagaro kumabani. Neche exhibition na chira chisesa. Mubitu yo nebi bade kutwitter oku. Ebida ga corruption. Omukuru edana picking amu interest mchino. Ati ya kati, chivino na chiruwa nengira kutwitter. Gwebagira kubajali bagati mpuga yalide ngeroduko oyogera chibogeti chitu chakachiko chali chirunje okusoko okwekenganya ebya Twitter byebyogerwa bitofu baba tuwa bawiso bulowa bani bakolerani ani abawa kanali lero tuze mu debate nene parliament ekwesa sete chi nyinji olaba kati je chiolekera milioni 2.5 kakati tujja kuwa tuyao but bule ne crash budget 2.5 billion a day kakati ne zimaliza zigenda mu lead of opposition Saimo. Of day yo je kiraka oliko 2.5 tulina classified budget eza maje tulina eza state house we muna leta bi debate walaba walaba why zo beri yae bantu baba manyi state house zeko zisa kumazigo kagokolo na banete twa badan salabali mauli abaleta debate bya parliament semuju ya soko semuju ya soko leta ku debate twela likiride kwa rinzo kuba nti olaba 2.5 noje kutuka ko majo gwedalu kwa tanka ya maje te bajikuba ndogo nti gawedde mugwara eko tanka je basindika so tugenda so, ngamaliriza mpene banange bateshe nzodo za popo in side time I know kuyiga ebyobufuzi ngawe bitambula I know kutegera politics bamuzanya batya aina okwempowalinga abantu be bamukolera emirimu tasobola kuba chairman you can't be the prosecutor you can't be the accuser you can't be the accused and the judge in your own case nera rampuga bamuyita eh tebayina buyinzo obukubanga beba muvunana
ate beba in evidence ate beba musaliddewo chukure chitito laje tagamu independent chi bode endala eyingiremu soka kati nchiraba anti NUP yorekedde bisere bizibu neka sabeddolozo lwiga zadriga ngawe baamulesewo atasa muninge patoganize already a decision which is made by the executive office mamwa dobo yinzi nakukumi asoro ko yambi ayagala ati mukamawe yasazeewo kati do agenda sala wochi to yaziza tambi na mugamba todda abantu ba react yinzi what do you take of the reactions that funya throughout the week because every single to have you get a week with it soka ndoza tuina kusoka ku banne mu politics banne ba because the subject matter is honorable Mathias Mpugo Wekitiibwa ya chali kutucha discussing ako ekisokera ddala nze ndowooza nti politics buli muntu abane winning formula ye nga tubeera mu mpiira ti mu mpiira obeera olese coach ng'obuvunaanyizibwa abo bakamula mu ttiimu ebirenge bako byetuukako buli mutendesi aba n'obukolomooni bwe oba n'obukodyo bwakozesa kizibu nnyo okusanga abatendesi nga balina obukolomooni bwe bumu buli muntu ajja kujja n'ekikye nti mu politics ogenda kufuna Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu nti yes muto mu byobufuzi nti yes yakajja alina baasanzeewo ababadde bazannye politics okuva mu nsanvu okuva mu nkaaga naye bonna bonna ekiruubirirwa naddala bali mu kuvuganya kubeera nga basuuza omusajja omugaati n'okigeraageranya ku mupiira nti ogenda kusanga coach Ferguson nga tanaba kuwummula ng'abaddewo kuva 86 na wangula biya wangula nenga akosa system ye mu 442 ne wajjawo Arsene Wenger ze mu 98 nga avudde mu nago ya Grand Pass 8 anagama ne system ya Ferguson no kujibwa musuza nze kambe ko change ya iya mu badde 442 nze kankole 433 wajjawo wakati awo Jose Mourinho agamba nze mafunye golo yange mu kanza nye kibasi wajjawo Pep Guardiola agamba nze ndi ku total football kasubi nabulagala buli omwa belenga afuna watuda mpoiti kisono nti tulina arude mbuyinza President Museveni miaka na kumpi. Nti ya ina system ya kwa badaza nye yobo fuzi ya 442, especially politics of patronage, ukosa state resources, ukuguru ubuganzi. Nyabida nga jiaza nyisa. Nibajia wono cha babesi jene, nibajia ni bako lecha, wwe bagenze mzo woko tuwaka binji, defiance campaign zezenja ulo, nibale meri ulokuwanga kasu za Mayweather, alikuwa unbeaten, mbanze mbikonde. Then wajja Kyagulanyi omuto abantu abasinga gwe batalooza nti aliwangalayo n'omwaka ogumu myaka ebiri mu byobufuzi naye nga agenda mu myaka mukaaga essaawa zino nga ne woba olaba mu opposition essaawa zino era amanya akyakola ki akyagayina ye n'agamba nze mu kibiina ekyange sigenda kufaanaganako munnange nti n'oba bazzeewo sikando eteeka bannange ba subjects bange mu ntata nga n'obujulizi bonna bonna buveeyo buvudde for example the Mabati scandal twagidiscussinga the whole of last year nga ne evidence weeri ku bantu be abamu ne nagamba nesigenda bangamba nfuna wipo kubangamba kuba kababeerewo era nga wekibadde ebbanga lyonna lyonna era nekiviirako most of the institutions okubanga zifa mu ggwanga Uganda okitegeera Kyagulanyi n'agamba nze mu bukulembeze obwange kanza nye kirala ntuembera nsanze omuntu wange ngali implicated mu kintu kino nze ngenda ku reactingirawo nti reaction ye solo kubera ngeri very harsh ngeri very desperate era nge kubaganyiza ebirowozo nti aba the right nenga te kuyala ba tactic e inzo kubera nge muyamba given the circumstances etogeddeko zonna ezili backed up by for example enzija yababaka abo tuisa ba G7 oba DP block because G7 ilu kwa gumwe bali basemuju ne bali oba na abalala abajja ne beyunga keno the background yabaleta ne twebuza one bajja because of NUP people power nga yali political vehicle kaseera ako ebirenge bazayo mbifo byabo oba bajja bobe nyinyi nga gemanyi NUP keno kubera ngero eteke dobo ebirenge efuna amanyi ze mukulozo okwange the former chechiche nyinzo kubera nga ntwala nti NUP wa people power ne Bobi Wine nga ye bali bayina kyamaze okuestablishinga mu politics wa Uganda nga musanyalaze gali kubo. That's why nti waliwo ebitundu byotuuka mu nga bawa n'omuntu nga just wave not because nti politically yali machuwa nnyo nti yalina substance naye wave nga tugamba nti wave ya ambulera yabayiseemu bangi nnyo abataakomawo naye nga bali baki bali baamanyi mu bitundu byabwe so nekikulaga nti no yes Kyagulanyi wadde yali mupya wadde yali muto naye yajjako amaanyi ago n'enzija y'abano
bayinza okubeera nga bajja yes balina agreement emabega naye nga be basinga okwagala okutapinga ku maanyi gano wadde ne Kyagulanyi yali alina okugeetaagako nti afunye oludda ab'omuzinzi ekibiina kibeere nga kitambula. So given that background kikutegeeza akasire kye yabadde agambako ekya power struggle within tosobola kubeera ng'ogyewala, alina okubeera ng'ebeerawo naye mutuuka akaseera nga probably mulina okukola purge okwetemako emitwe waliwo akaseera kompolitics wekatuuka nga angamba ntambula tulude ne maku ku pane eyo naye tuwali tulina obuki obutakkaanya bwaffe naye kano akakisa k'enfunyi mutuuga mu maku kankole ki kanguggyewo. So nze debate eyange mbadde njagala nnyo because erina weetuuse mu discussion muno neebeerako weewaba nze mukulowooza okwange ne tuva ku kiri eky'okudiscussinga obutuufu oba obukyamu bwa ssente eziri implicated ku mpuuga ne tudaivertinga mu kontwitamu scenarios endala era ne mukulu mpuuga bamulaba mu address ye mu press release ne mu show gye yakola ku CBS nga royal atakolinga kitono nnyo wali ku ssente ne natuletera bino ebirala gyatutunuza NUP bagifuula ya famire babadde was winch hunted bingi nnyo. So as a smart politician ndowooza yazannya bulungi depression yajejjako nabaka wala watutunuza discussion negende eyo naye nga nze muli ndowooza nti reactions z'abantu for example banne aba G7 ba DP block abibajja nabo mu nope nali sisuubirira mubaka segona kubeera nga ayinza okudayi waliwo obeera ne munno n'ogamba ono ye wange sisobola kubeera nga muta because given the history era nga kibeera kya mu buntu because history wa mpuuga ne segona aviira ddala eri UID ne bajja mu DP ne babagoba ne bakola suubi ne bagira we batyo era sisobola kubeera nga mukola ki nga amuvaako. So muli ndowooza nti discussion eno singa tubali twagireka wali ku bitaano ate nga n'ebitaano ebyo nabyo interpretation yabyo buli muntu alina yanjawulo nga mulimu n'abakugu balawyers bagenda kujja bainterpretinga ekirala bapoliticians bona betumanyi nga nabo bali mu parliament omu ayinza okubeera pro omu ayinza okubeera against ekituufu kyeki nange nyinza okubeera nga sinze mutuufu asembayo because mze argument yange yali egamba nti yes akakiiko kalina amanya agegabira ssente naye obuzibu obwaliwo nti nno tekyali institutionalized bulungi nnyo nti because sente ezo zijja according to the gundi ezavaayo tizijja a bit earlier than one wetukidibetingira ddako nga bali mu kuwa akasiimu kano for a work etanaba kubeera ng'emalirizibwa n'ekyokubiri nti nga it is a one off nti singa baali bakiteesezza ne bagaba it is very okay nti kitandikidde ku mpuuga I wouldn't bring the argument nti lwaki bagundi tebaafuna bawafula ogutu bakiza tebaafuna ne tugamba kitandikidde ku ono era kigenda kubeera bwekiti nti buli anajjanga LOP naye giba myezi mukaaga ajja kuweebwa wekito ne kibeera nga kiri ki sealed bulungi nnyo nga kiri institutionalized kati debate wesinga okubeera ng'eva ku engeri na biki ebiyinza okubeera nga bayinza okuba babiteesako bye tutamanyi oba okitegeera. So muli ndowooza nti debate eno ekyeyongera maaso tusobola okukubaganya back and forth naye politics wa Uganda watu era w'omusuubira okubeera nga agenda kubanga atambulira kale mako gundi ya mpuuga ne gundi ya numbers I think is a highlight goes it about no NUP principal n'abalimu the only problem they are facing now they are fighting abantu abali mature mu political games abantu abamanyi okuzannya akazannyo k'ebyobufuzi ak'ekikulu bye baayogerako bituufu ekitegeera ne argument zaabwe ntuufu but the way how they are diverting them okuva ku mpuuga kye yakola okubatwala ku bintu ebirala kikulaga nti bali be bali nabo mu kazannyo they are playing game eri maturity ate bamanyi how to play game ya diversion nti bw'otunuulira bonna abatuula ku pano abakulitisizinga Bobi Wine nga bwe nalabye Barracks of Mukaku baani bwe baba boogera endeya argument bakugamba Bobi naye yasinkana Museveni eggulu nga bamukutte emmotoka ye nga baagijja okitegeera nti so they are creating a situation we baagala okulowoozesa bannayuganda nti Bobi naye state yemufandinze nnyo era abadde ali enguzi okitegeera kati nga kikulaga nti baagala okujja bannayuganda kwoli kye yakola bagambe nti bano bali Bobi ekimunyiiza nti oba lwakuba mpuuga ebitaano yabitwala nga tagenda mutemerako okitegeera kati
politics wa bano gubazanya ali machuwa nti boba gama tuyinza tutyo kubera nga tuchuso obwongo bw'abantu okubajja ku kino kye balowooza narrative ekyukedde ku kino ekirala era bono jja balanga zezo zibagendera mbajja kugamba wano babi yali ku bank account za NUP gundi yakola bino gundi yakola bino nti basobola ku divertinga abadde afokasinze ku kino ekyokola nti parliament ekwata ati aba commissioner bana ne bagabira obuumbi kumpi kalamba n'ezigwamu okitegeera ku buumbi bubiri kati bwe bibali mukola ki mukuzanya ekyokubiri NUP era ne Bobby bafunye obuzima nti now they are against the parliament bwe ngamba lwaki bali against the parliament ekulira speaker byonna ebiyina okubanga bikolebwa ebiyina okubanga biyisibwawo speaker yayina okukola ki yayina okubiwandako eddusu bwoddayo n'otunuulira statement ya speaker Honorable Mathias Mpuuga bwe bali bamuwadde obwa commissioner oyinza ojjuwuliriza n'oseka yamugamba namugamba nawe wa my commissioner kunze ne deputy wange okitegeera oli commissioner wange Mpuuga kyobola ne statement ya Mpuuga yakugamba nti ono yali musomesa ku ssomero lyange tosobola twawukanya and reaction izo nazolaba okuva mu ba Honorable Medard Sseggona omanyi waliwo otuka mu state nga ku bintu bibiri olina okusalawo kimu ku friendship ne party n'oteeka ku minzaani n'ogamba nti party ezitowa kikwenkanawa ku mukwano gwange n'Mpuuga kati wano we tuli okutunuulira nga ne bw'oba olaba nti mukwano gwe kye yakoze kibi nti ndaba junior ddala wano yagenzeewo wabi ne nga ono junior kyaliwe ne nga nedda junior bamulwana buki bulwanyi kale yakoze kibi naye ensonga mwagikoze ki mwagikutte bubi kati awe tukola ki we tutunuulira ekintu ekirala ekisinze okuleetawo obuzibu mu lutalo luno olugenda mu maaso na lwaki lweyongera kwe kulaba nga NRM yonna n'abawagizi baayo eri mu kuwagira Mpuuga era awe obadde ekibuzo njala kiwo ono soko malirizo okitegeera nti NRM gyekomye okuwagira Mpuuga byonna byemwogerako ku lead of opposition ne byakoze emaze okulaga nti ne lead of opposition naliwo talina kyagenda kukola oli byonna yabikola byonna byonna Mpuuga yabikola senyo nti talina kyagenda kukola kati ye narrative ya NRM gyekola ki gyekuleetera nti ye kulaga nti bw'otunuulira statement ya Honorable Mathias Mpuuga gye yakola jenalo nibaga nti agambye kitegeeko nti agenda kwogera yakyankalanya ebintu bingi neleetera ne principle okulaba nti yatuuka ekiseera n'ayagala okujustifyinga nti ye kyayogera kye kituufu pointi ziri ekumi eze kumi naleta point se kumi lwati zabadde nfu nagenda ku NTV nakola interview ka information nogu asembye sebo principal bamutusiza ku level ejo documents ze moto aha kikula ganti ali defensive nyo nacha yagala provinga nti ali mukwagala ku provinga point nti avude ku principal zo mukulembeze waliwo time wotu ko mukulembeze ngo inakubali dictator nga neba nayogera kigwe point ye eliemu nakugambye resigning ku wa commissioner oba mugamba nkulwana oba mugamba nkukola ki I will not defend myself I stick on my word okitegeera kati soba tuuse okakyekyo nga bintu bano bo bazanya politics ono waabo wamakyo bamumanyi butabo basobola okuzanya omuzannyo ne obanga gwe mutuufu bakulemese because gyokoma okujjayo buli kye banagamba nti olwayo kati ajja kutuuka okugambe sisinkananga ko president Gulu oyagaloka kasa case in point okitegeera otandika okwagaloka kasa ebintu bingi nti bano bagezaako okubanga bamunyigiriza gye bakoma okumunyigiriza baagala okumunafuya because b'omuzannyo bagutegeera abaana ku social media bagamba saimo gwe bwe twali wali ne twogera kino bw'oba okiwakana vaayo oyogere kati gayagala gwe oveeyo oyogere weeteeke bugaapu oli bukwedifending eri ekigwago ekitalina kyekikola ki kati bano kye bamukoze bamugamba Museveni yakugirayo emmotoka bw'oba owakanya vaayo oyogere nga naawe ovaayo oyogereekinabo nga baleetawamusiikale okitegeera kati be bagenda nti abakulembeze abali muyambyeko okulaba nga bamunywereza ekintu kino n'okumudifendinga ate bonna mikwano gya Mpuuga kati Honorable Nambooze tasobola kuba Mpuuga kuvugira mu nyuto kubeera awo kukakkana mu kakiiko yali muvaayo oyogere tunyonyole ekiwandiiko kye mwakola ekirayiro kye mwakuba kyali kigamba kyekyalimu ogoba Mpuuga nga tasobola
kati tutuusa onti batenga banamboze esawe no bali badde ba defending achi principle because bo balude mu mu byobufuzi pate bajimanyi kani balekera mufumbira musajja watu atunke nayo oshegera kati mufumbira yali mu kutunka remember joro senyu tachi asobola kogera kati rope rope walwe chiwe kirache we kuumira mutori nakogerera buli wamu wano yali badde akola chi ajjana yena ayamba ko ne kati senyu nyika akole chi ya ino kutunka chebogera bo chitufu mufumbira ino kutunga chebogera nsonga because bobi agamba this is not politics nsonga za achi za umoro twakubechi wandi ko teli kulyanguzi okitegera kati ategwe wano watulazenti wali decent ezitali ntufu akasima banno bagamba tebali anga ku sente gwe wetandikide president ne bagambe chanti president eno gwe wetandikide tezayise mu chimu parliament singa bado yakakale tutandike tuenti bulilopo anava continence nyonyi anava umude eno gratitude ya judge funa okitegera oba akasima anaka funa mwali chilese mu parliament parliament ne chikubaganya akamata kandi kale commissioner bwa aba umude afuna obukadde bulisatu oba bina ropu afune sente ze bweziti nechino mwewera mu office tegeza chino chiri guaranteed nti nti buli anajja jja kubanga akola chinga afuna nti osobola zifuna lero enchano ovako addako na atakola chi na atafuna butia enkolagana yo bwebadde nechi ne speaker okitegeera era bagbuza akwebaza chi shambulira ku goodwill ya speaker kagoodwill ya speaker ya sarawo gwe bakuwe ebina gwe tebakuwa akwebaza chi echo che wakole nye kya manyi kula wide of opposition okitegeera muri muchogo go wabakolere nnyo mama okutuse nokukola chi nokusanisa sokati principal ali mukasera akazibwe nnyo okay chovolanti yabadai nokutuka ekisera awemu vice we nafu mama ko kugwa asoka umule Oscars ne wabayagenze mu Oscars abadai chetaga ekitegera era ku Sunday tuka emirundi mingi tubadde tumulabanga atambula obuyinza nga abadde tatera buga bagaba abadde afuluma gusa kwa sababu okitegera ne this time around olaba yawandise ne kiwandiko kirama naga bannaye nze siriwo temumbuza bintu byamwe mu bibuuzo oyo olaba byayogedde byonna bagenda tema muka nga bulijjo tabugaba okitegera kati so no anti nze sifa yo kubanvuma nze nkubulira kikiriwo ntwalo pressure wetu kane kusukkako chano jewabba ne kusukkako pressure nga weta agawa mo umulemu oli refreshinge ku bwongo tweyanza makokome wokole junior chichi mpuga nga mumuwagide nnyo abachi abe nali mpuga nga mumuwagide nnyo ali akati saimo tujina speaker unaba to yono yindi popular range ngo wanse nasimanya damedi tujina speaker ne oyigo kugugula dali tujina speaker yavawa mwefu dish sije hapa ne deputy we ne deputy kaiwa yesimba ukonga agalo kuchikira bavubuka kakati bakaru twino lutalo wakati wa NUP ne parliament fenale mtu tubiri kwanga speaker yavawa mwefu mfadacha deputy we yavawa mwefu dish kadi zabu sawa labanga bazizaye ze FDC oba this continuation of lutalo lwa NUP ne FDC Uwa echibuzo, wachabe na mwagide nyumpu nga Mwagide, eh? Bulichisera, NRM yepate jisenzo kuwaidizi wewani Uye nino nare bumpuga gugamba, ntitu wagide Bamusanga mroji na emuko msaje na emuko besasi Biachibi Na agamba, nagati msepeni Situfu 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 Mwa wangu ya kawanga Aha Massacre. Hey. Bidi 10 gumu. Bidi 10 gumu campaign. Yes. Bam kuba massacre. Museveni oli massacre. Oba donze. Ku police. Bam kutena mu kamusajja nga bali mu moto kamusajja. Kagati erao yali NRM. Zali yali pulimu. Yali pulimu. Erao NRM. Erao NRM. Pote sizo kolaji. Mbu atwaga tufaba enda senzo wagira apuka. Nkwade history. Ntifabe nale mutwali twina wetu tudde era ne batuteka mu bibozi muzafaru nitukandi anne mpuga tujje mu bibozi byo wabadde na mukama musajja kakati muwagidde lero mulekera okwate ensobeza pate yamu ne weakness all over the world parties zidishagule winga gende Kenya je bataina na political parties bo baraba tebya political party bya bisiru ne babikaskeri ne bakola alliances kubanga Kenya je yava Uganda jedda Babi soka mudabi no. Amerika we yatukiro gamba neba nange. Wadde tuli democratic nebibina bibiri bitufuge.
bano ba Republicani ne ba Democrats. Wedde wali yobu bina ache. Batswitchinga buswitches kuli kulinga muzanyo. Trump yakole ensobyo okutwala echa basajja okikyusa bisanja bibiri ne bawamu ono. Osigira. Baba America bali yabo bamanya. Wandi subident America di Democratic. Mu myaka jaye 10 oba bibiri jemaze oba 5 kale myaka 5 jisebema. We have seen two dominant parties coming on board. The Republicans and Democrats. Chitegeza tichiri by mistake. Chitegeza tichiri by mistake chajja chikolache. Kwa baba abira badda. America ni democratic buli mwaka wandi badde we chibine chikwato obuyi. That mean democracy. Ni wali obubina bunje obwe tutawuliranga nera bukoma ko kokola che kokuvuganya. Nopo njibuza ebibuzo bisatu. Bajja kuvuganya president Museveni. Wali wati mbajita Arsenal. Najo wagiranga edda. Agenda twale chikopa season. Nenga buli musambi gwefu no mulunje etunda mutunde. Misaba byawenga. Kakati nga abantu bajja ne baga Arsenal kulwo tuchitwala. Ogendo kulabe yandi batwazze bikopo. Wenga amutunza. Nabagaze najja kola ki? Kakati nopu yajja kola sente oba kuvuganya. Kigira wa kubyoyogedde. Ati kubyenjogedde. Bongolese wenga. Wandi subide nti ku sawa ya leero. Woba oyina baseggona ne DP bloko. Mu byobufuzi ebiri machuwa. You have a good starting point. You are the second biggest party mu parliament. Oyina ababaka bo. Because mo politics MPs are the biggest mobilizers. Bechegera beba mobilizer basoka kwa beba kulira biki ebitundu. Kenya yobo ya chidaba yakola bili parliament ne senate. Negamant okay parliament deno ba senator nabo ba mugaso kwa beba passing amateka ga counties mweze mwita wono because to wense bya. Bechegera kakati tuino kudda yo. Tutule as mature people. These are intellectual debates. Ngatona wa iliza fabe nale kwafe si faba tu but you guys on your record mu talk shows zinaze tubaddemu mubaddemu praising anga mvuga bawereza obulungi njagala NRM are not representative ababera ku ma TV na ma radio don't represent NRM na minister Aluna Kasolo mu they don't represent NRM because he's not the chairman of NRM my brother NRM anyway no tukole bwetu ozekera Aluna Kasolo abasinga obunja bali mu NRM tibogira na chibina chenalewa omwogezi we chibina ani mulindwa aya wa secretary ye wa opinion okay no problem no problem junior chibuzo cha chiri chibwe chiti obuzibu bwo kubanga bakabo ba representing andoza ye nalembwe ndoza zabwe echika enwe echo chiganye kati obuzibu bwo kubanga bakabo bazenga be nale bwe buliwa ti wali buzibu buli omaso bulo kuwendo woza ye ochegera neto gamba nti NRM eyo si a position ya fabe NRM wetuba ne kibyo kubanga NRM wagira mpuga ati pot position wali de ko president 7 ngache ya mani ali aji chikongo ye deputy ngatu ine chiwandike chigama ati eno position ya pate e junior bwemba mukatuli chinenzi jano nenjo gere mito chategeza bakatu chibeba bintu mie gwe Simon oli president ya interest za Buganda si jokola kana watena ikutana naye mu chip talk. If Aluna Kasolo has come to represent, maybe I'll get a civil cabinet because it's not a cabinet memo. When Aluna Kasolo comes on TV, I'll listen to what we're going. Your minister of finance, but the better. I'll watch our and Rabba Mochivinja Chimbo get a rose if I'm a Ghana. Watch our and Rabba Ghana, but I'll get a new position. You're debating your Ghana. Ninga twa zemu mu analytic analysis abasinga obunji mu Buganda si Baganda kandi gurizo ga central region ye wagira nyani opposition usegera oje kuba you will find yourself wrong so nza che ngamba eh nale mute mtu wise I think it's high time opposition okutandika okoninga preso bizabe we did write that stupid letter bobo anje yawandika without even a signature but you leaked the information but the good it was on edited paper. Why is some familiar giant? We back with the. Yeah, yeah, yeah. Paper. Why is some familiar? Yaka, I'm a take and buy. One day came into quite the paper. You don't need the website. I'm going to go site here. I'm going to go site here. I'm going to go to Banabiega. So, NRM, we did participate because. Seeing it is a signal. But why in Yagambi, Mbuya, Yaitaba senior leaders? I don't know. One party, I will Molimus Ogan, Yaita senior leaders. Kakati Mpuga, Waba, Ayogera Vidala. Or this is Namu Ranga, Yogera. Segona. Segona yabadde muwanga Chivumbi. Muwanga Chivumbi sinamulya. Ono ayebo nambozi ya samba nyuto ya yewe abira. Kwanga manyibu anayo gebajja kujebaluwa za dwali rentofu ye ya sirise. Kakati banovo naba senior leader.
Abayi no kutula mpati kwa abu na ugedo batula ba senior leader. Babi ye ganyi kati Bobi Wine ya itani. Nubia nidi ne demutu. Mi a meeting yali mwani watu wa mina. Mwalimu Nambozi. Nambozi yali. Nambozi ya kiliza. Ye yali mu. Na agamba segona te yali because yali kumusango gwani. Aino msango gwe yaliko yali na. Ne Nambozi uwa wali mu meeting. Yayo. Lachi to defending a decision ya party. Why do you keep quiet? Neda inachi ya yogede na agamba. Sibuli HR meeting. Mwalimu bata gera ganako. Nibye bata ate gera ganako. Evi ino kome yonge mnaga tutude. Na ye. Walwe bijino kusigarano ngati basura bili sikasinga byali ngati bili na furuma kati baba kati chairman wapate nabe tumalirize mbalamusizako nyo banyabo ne basebo nga sinzide wano ku Rosemary Beddings nga fenno twakuguka mu kisenge Chobo kola enamba eri ku screen kwobo kuba oba tusindikira ekifananyi ku WhatsApp chona choba wetaze atenga to delivering Uganda wide tugana maliriza mwe Saga ye motoka yokudiza mwami kyagulanye motoka ye ngo musoro ogwaso okwogerwa ko nti gwe guyino gisasulibwa tegusasuddwa naye nga tufintu ine baluwa y'obukulembeze w'eggwanga wansi wali nga tuina baluwa ya yuwala naye nga wansi wali waliwo akagamba nti ku oda y'omukulembeze waki kifuula Bobi Wine omuli ake naye kimufuula omuli ake Nikisokera ddala ndoza Simonga Gundi nga obani ya raising example eyo ndoza yabadde gwe nti that is part of the diversion the biggest diversion okuva ku nsonga eri enkulu oba ennene nti banafa bali mu defending abamu ndoza babuliddwa kengeri eyamanyi yo defending na the best thing to do is diverting akututeeka mu ebyo ready nze byensubira nti tebina kyebinza kubeera nga bigattako but it is also a tactic ekozesebwa mu byobufuzi Ekisookera ddala nze banyala kuddayo ko wali mabega katono nnyo. Ku kyalwaki abamu ku babaka ba NRM oba abalinganga abalabika abawagira NRM bali mu kuwagira decision ya Mpuuga n'okubeera nga bakuba Bobi. Tenaba kuvaayo era terivaayo. Ne position ya NRM mu kwekumira obuyinza. Ah, era yozanya bulungi. Kakati kitegeeza nti nno buli ekikuba ayagala ojjijja mu buyinza. Eino kiwagira kubanga eino okwekumira mu buki. Nga si yeekuba. Enale mumuni mugwayo kwe 10 mboshi. Kati echina fya opposition. Enale mwe nochi taba mboshi. Ya politics watu wazanyibwa. Era abamu kuba enale mbe nalabaka abali boogera ndala ku barometer. Mwami Muzeyi Kasolo. Whom I think is a political masturbator. Nti ne ku show yenyine nyine. Mu docket ye jali nanga kwata kamera no musajja. Nga state finance minister. Nga nebya account tabimanya bayina kumusomeseza okutamaina kusoma order paper. The word Political masturbator chitegeza. Is a political masturbator kanchileke mu luzungu wao. Ajia kweno. Toto yambie ali Saudi. Ajia kweno. Ekisokera ddala. Ekisokera ddala. Era ba raising issue egamba nti omukubo ya gamba. Kyagulanyi Robert. Okujia kwe. Nokwa NUP ne People Power. It is state sponsored. Nkuletera diversion. It is state sponsored. Museveni yateka musende. Okubiri na gamba it is abewa abwiru bateka musente the contradiction era okusatu na gamba anti bajja kubedanga basula bana bya bufuzi ababadde abamanyi baba replacing ewo na banafu kutalikadala kuchagula nyenyinyi nti munafu kwe yaliwo that is Dr. Kano Kizabesi kati bya bufuzi byegwanga if our discussion tujinaro winga nyone tugamba anti bya bufuzi byo kutandika no lwayo tuandike ne constitution waliwo abantu abalina okubeera bonga baamaanyi mu byobufuzi abalanga balibeera banafa abalanga tebalivaayo kubeera nga bambuka ranks naddala mu kaseera nga waliwo compromises ez'enjawulo yes osobola okubeera ng'oli mulungi nnyo ntambi you a good debater you a good analyst naye ne bajjawo ebbala limu ntambi erikubeerako ng'olina ky'okozze society negamba wadde ntambi mulungi nnyo mu kirina yaawo tumukansolinze ne politics watu nze mundooze yange nti osobola okubeera ng'oli mulungi nnyo kibeera ng'okubeera nti n'olina omukyala ewaka omukyala mulungi nnyo omukyala anyirira bulungi nnyo alina figa ye nnungi nnyo emirimu agikola bulungi ewaka buli kimu akikola abagenyi abaaniriza naye lw'omukwatidde mu loogi akabeeyi kaba kakyuse mu story ekyuka era lw'omugamba asibeko ebibi banaabalala abatamanyi kibadde ky'omukwatiddemu wali bagenda gamba alaba ntambi wakoze bulanda yejja kati omukazi abadde omulungi bw'atyo ayina experience mu kufumba ayina ki so ne politics bwato nti yes we accept we are going to have great politicians era nzidamu kigambo kya Medard Ssegone yagamba nti kizibu nnyo ku buildinga
omukulembeze omulungi nechangu nyo kumusula yes kitufu nechenjagala okujjawo nti omukulembeze wabanga abadde mulungi nnyo very articulate nga Mathias Mpuuga n'abalala very articulate bagezi nnyo ebintu babisabula budinda nene wajja akaseera ebyaddala nga bakwatidde mu kituli oba kitegeera debate inakusigalawo nti bakwatira mu kituli tugumikirize buno obulungi because politics oyina kumuzannya bwotyo nti toyina kwejjako ba players baba amaanyi olaba ne mumupiira n'obeera ngaobadde star wa amaanyi for example David Beckham ku mpiira gwa Arsenal 2-2 tyali mulungi nnyo because ebitya naye wafunamu obutakkaanya Fagi n'amugamba naye nga toyiyo n'ajja mukuba n'omupiira ogaddako yatagumuzannyisa wadde yali mulungi era Fagi ye n'agamba nti n'oba obadde mulungi otya mu mupiira tosobola kubeera ng'osinga ttiimu maanyi ba Beckham ne bagenda ba Van Nistelrooy ne bagenda Ten Hag kikoze ku Cristiano Ronaldo wano 2-2 mugumu n'akola ki n'agenda entugamba ojjako wa world star tya bwatyo so the politics nandirowoozezza nti n'oba obadde ng'oli mulungi nnyo bwotyo naye singa bajjawo a moment or eya compromise naddala ku values emakkiriziganyako kkiriza obeere ng'okola ki ng'ofeesinga the consequences so nandibadde ndowooza nti debate yali badde between kye nakola kituufu kye nakola si kituufu oba kitegeera n'okusinziira ku pate nga bwezitambula ekyokubiri nti ffe abali mu kudibeetinga wano bingi nnyo ebigenda mu bibiina ebyenjawulo bingi nnyo ebiri ku babaka aba NUP abava mu DP abo bisanjagadde okuba nga njogera essaawa zino naye ngenda baako ebibuuzo byembuuza mu musango ogwaggwa ogw'okuwabira ebyokulonda ebyokulonda nga tuvudde mu kalulu baagukwasa looyaki aba NUP Seggona yagulimu naye ng'okimanyi waliwo ekyakulumbala ekyagende wa Seggona abeeko empaaba ey'enjawulo gyeyali agenda okuteekawo ebeere ng'omusango egudisimisingisa Kyagulanyi n'ategeera information n'agujjayo nga bukyali information namufu point of information bw'oba ogenda kunafuya Seggona si munafuya kyoyogedde omanyi nti omusango ogutuwa ekibiina kya Nopu by that time nali mu Nopu Seggona yagulimu era netuguwangula ogwagunda ogw'ekibiina Justice Kabiito Justice Kabiito kaakati kino eky'okutuwa ekibiina ekyanyiza nnyo Pulezidenti Museveni n'atuuka n'okugoba eyali omwogezi owa Electoral Commission n'agitwala naba wakuuma awo kati ate bano bayiseewo kitegeera Seggona yandiridde ziriwa nyingi I'm raising an issue. Anti kula ko linda ko linda ko my just ka information katongeja omuwa ebintu bya court bizibu nnyo ate ebintu ebirimu enguzi olina okuba n'obujulizi okujustify andi ze ngambye yamanyaga ngeze Frank antambi sinze obumako akyega sajja gambye kali aha maliriza akyega maliriza nesende zazimba gundi yesomero ya mpuga ya business oba olimo business ah bali tabatya bino byange nze Frank antambi sende jezava babyegaane nzuno nze Frank antambi ndikusayima si bibyo yato bijjamu wakati debate gyoleesera ejja kuleeta school of thought eganti ne Bob Wine weyateekayo omusango bamwe emmotoka agulaba kiri kyowabadde ogamba mbu tetugatta muyakoze ekyenjawulo nti claim eyo weyazze ng'erimu propagatinga yes n'avaayo na clarifying ekyabaddewo kyabadde very right ne bano bavaayo bagambe ensonga zayogerako si ntuufu kyalimu ekitiibwa but the credit of the car for us we don't debate the credit of the car contest of debate ku motoka eyo did the president write a letter to URA fekyetuliko kyokka did Bob Wine si president Museveni eggulu did it happen and they discussed why okitegeera kati kakati kubona kirese debate ezo bweziretamu sente ezazimbera Mpuuga kino sibanya kino nabo oba ojustifyingbyebyabano byebaleetawebale nnyo tetutagala agendamu era gyeobedda gyokuba kakati omusango tuguvuddeko biki buli woleeta ebintu ebyo
oba ofana nyirumbu ye ajyo gantu wabadde omiti kusaa munana whatever evidence because I'm not dismissing evidence naye kulaka obubyo obuli muki nti bamukaku byonna byebogedde nti twali ku dwaliro eguru omusajja ne bamutwala up to now Nupas don't dismiss that ochegera fetuze tulira ebintu bingi nnyo mu Nupu ochegera ne bobwine sete ze bamuwanga sika nye prize because the fact is basinkana ne mukyala weguru awo ne babakobye batesa. I'm going to test it. Abawagira okuvuma okuvvoola okuweebula n'okola blackmail n'abatabawagira buli omu ajja funako sheyayi ababiwagira n'abatawagira buli omu ajja kukola ki bwe bibaawo n'osirika nga biri ku balala n'osirika n'obiwagira n'oli asirise n'agamba sijja byogerako buli omu ajja funa ki sheyaye Junior entambi kye bali mu ssaawa eno kye bamugamba nti gw'ojja bisindika n'abo abasajja beemanyiiko bingi bye tutamanyi gw'ojja kwagala oleeta bino beemanyiiko bingi bye tutakola ki bye tutamanyi nabali batandika okwetwalira wabula nze ku nsonga eyo ey'emmotoka njya girabira mu ango bw'eti Bobi Wine kyali mu kukola kwe kupuluvinga nti mpuga w'amaanyi omanyi lwaki principal bulijjo ayina ebintu by'asirika nga takiralifayinga ajja n'awa direction ye n'asirika naye yajja n'apostinga ebbaluwa ya kiro kitwala omunaku ng'agoberedde abalala bonna obusonga bwe yandirekedde babuloga kuba abalina bangi kati naye kennyini bw'ajja n'agipostinga ne wayita essaawa nga buli omu agamba kirabika nno mpuuga awedde mpuuga mpuuga amala avaayo naye akola statement eyiye mu luzungu olungi aba twitter lwe bakola ki lwe bategeera mpuuga bw'amala okumanya nti kati eno aba twitter bantegedde bampulidde ki kye neetaaga abeewange e Masaka njogedde nabo ntya nabo njogere lwe bategeera ne mu Central Region okonsolidating amaanyi gange enkeera akeera ku CBS n'ayogera ate mu lulimi Oluganda naffe ab'e Makindye lwe tukola ki kekitegeeza yakonsolidatinga eri mbali abeeri ku twitter n'amala najja n'akonsolidatinga ne mbaki tetwogera ku either byayogera bye bitufu oba bye bityamu wabula mu ngeri gyalwanamu okwedifendinga principal amara alabikirako ku live emu ngaze ayimiridde ku maaso g'ebifaananyi by'abaana abaafiira mu ki mu struggle n'agamba nno bonna saddaaka tezaafa mmwe mugende mukole kimuli awo nno pruvinga nti amaanyi gonna gogyeyo kkubo ono ono musajja munno waaki w'amaanyi amazima mumaze ebbanga nga mwogerera emmotoka eyo nti Museveni yagimusonyiwanga Bobi asirise leero bw'ojjayo empapula kitegeeza bakutadde mu muzannyo gw'ebyana bya TikTok vaayo oyogere kati Bobi Wine bamutadde mu muzannyo gwa vaayo oyogere okitegeera awo bakwagala kuba ti buli kimu kaakati bw'oba ojjayo empapula z'emmotoka sitole y'eggulu ebaddewo nti wasinkana Pulezidenti Museveni iyo ogenda gipuluvinga otya oyina vidiyo ezakwatanga 24/7 nti tewamulaba lwaki okkiriza okutwala mu muzannyo guno we bagenda okuttira zino shadow debate zigenda kukuba olwaleero bagahaka eyaggyeyo ekyemmotoka ekyo kati tumukube naki n'amala akola eki aveeyo kyova laba bali bo beesiba ku kimu nasikala Pulezidenti Museveni nasikala Pulezidenti Museveni yeeyo direction mwebakola ki mwe bamwagala okitegeera ebintu bino bizenga bitambula nga tubiraba sayimo naye nga tubagamba nze nabagaye kintu kimu abantu bonna kati abali mu kuwolereza NUP ne principal ekigenda okuba ekibonyaabonya abali mu kuwolereza principal kati ne NUP lwa nsonga omukulembeze gwe mwazimba tasobya singa omukulembeze yamwamuzimba nga waliwo akakiiko akasobola okutuula ne kamugamba nti mukama waffe nkirayika twayokyeza tuddeyo mu kisenge temwandigenze mbino naye kubuulira olwaleero the win agenda kubeera mpuuga ne waana batawangudde olutalo lunene ensema z'okukkiriza nti mpuuga nno w'amaanyi ensema z'okukkiriza dipi bulooko kati woba oyagala okuzoganya Bobi gy'oba oyina okuwa ssente
Erodi amaliriza ngeri abalide sete kwaga abo bajja musobola. Kati gwe maze okujustifyinga cheke za abantu abamu kubanga tebakuleteranga ko kuvayo kakasa 10 point program was 10 point gundi wazira baziri. Ngo okimanya abantu bawusinga okuyimirira ka abalimu amaanyi go bafutu soja tebasobola nasoma paragrafu nya noba wandikira point 10 iza kati kubulira che kubulira che sirika ngogera byangu ngogera byangu lidako nze nali no omuntu ali ku level ya bwa kansara nze nagamba siisa mu kintu kya mukulembeze maso Bobby wa wandika nya biso mambi mareyo President Museveni bwayogera nja muuliriza nali no omuyaye kansara wa nupu mulamba tulaba posti ya Bobi Wine kwa FDC ku Facebook mu bisera bya hiti ebyobufuzi mudakika 3 nge ina comments zizo ba mulukumi kati ne nebuza zino zivawa kubanga eri paragraph ori information yali munenge kirone nyo soro mu asomere dakika nga 5 ku musango ne wobo li first okya echa justifying santi abana bano tebasoma kansala bwe yakwata olwatu nulira ti Bobi aposti nze na raikinga ne mugai brand otegedde byo raikinga aga principle ya wandisi nemuga kati abadde agambaki ali bife ko kasire na mubireta mu rugezi gezirunji ka information kakuchi electoral commission ya spending a cent mpitire bokufuna ba interpreter mu kalulu akawedde okuvunulira bakansala echi oluzungu nga balayira mali mu nabe na yem Junior, kino kyetwogerako kiringa kya kusaga nti bukyanga byafaayo bye ni UPeter andikaze mbadde sirabanga ku mukulembeze wayo nga afuluma naleka ekiwandiiko nti gundi gwe musigiri bino byonna bikulaga nti deriza ne Museveni mu myaka okigera bikulaga nti deriza power struggle kola kyegera maaso kaakati nze kyenjagala kimu singa muneeteeka mu debate bagenda tandika okubuuza the hard questions jukira wali Bobi abaddeko olukomera lwatasobyangeri ebibuuza abantu bye batya okubuuza olwaleero omuntu ajja kujja kubuuza akugambe tuddayo mu kalulu ka 2 mu mukaaga kali kaalimu akavuyo abaana bafe emboko yavuga okitegeera biki ebyaleetera okuba nti luli wawangula n'otalangirirwa factors ki Museveni ze yayina ku lulinga ne ku luna akyazirina ekisooka electoral commission gye tugambe yalangirira ebifu tekyusanga mu bukulembeze bwayo eyakyagirina security ne sente za dibu danga agabira abamuyambako kuba muvuganya naza akyazirina amanyi kukubati ya gabano obukumi eri aba bagendo muvuganya ati security egendo okuvuganya ati tambiwe simbi okuba president yajikuwa oshegera media bojitunulira abasinga bemugamba ati bakolera jirijimu akyagirina omuntu ajja kubuuza fe kuluno wetu batukoma womu kalulu tuyina ki semwogerere kyatalina tulina ki nasa sebagala kyatalina tulina ki kanobesi gye kyatalina tulina kiche tutari na mkarulu waka wende nga kuruno chiku yamba okuyamba you are going to attract the hard questions luli abantu babadde batya okubibuuza lwaki kubanga wabaddewo kiriti Bobi tasobya ngera bobibuuza bagenda kulirawo kati olwalero bwe mutandika muteeka mu petty debate abantu bagenda kuva bataliko kubuuza ebibuuzo ebyo meka kubuuza ebyo nebibuuzo wobibuuzizza ebizibu by'abannayuganda byavuddewo ebizibu bya bannayuganda tebinnatuuka kuvaawo lwa nsonga egi bannabyabufuzi bonna be tuyina weba tebinnavaawo bannayuganda abaagala okugyayo ebizibu byabwe ng'oyogedde byonna bakole batya kakubuuze Simon ani gwe tugamba aleese ebizibu ebyo Museveni akyaliwo batakyaliwo mukalulu adimeti yange yino mukalulu ako okalaba mwe mutunulira kimutyo omukulembeze yawangudde ne batamulangirira but we lose life we lose business nika kukatini kamarayo we lose bakole batya nkubuziza ebyo byonna byoteekawo njagala ogende gye kiggwera byonna byonna tannatugamba kati abantu bakongera temutuwongera tugwerewa tukole tutya information bogamba we lose life accident katutukole tutya abantu buli lunako
kati abantu balekera otambula olw'okuba accident zitta abantu we are losing life. Byonna byogere ne byotana tugamba bitya. Nedda kakubulire. Accident we abantu baba bafiira mu accident. Wuliriza abantu baba bafiira mu accident. Omuntu ajja n'akugamba nti enguudo mbi tuzitereeze. Solution yotereeze enguudo n'ebaawo. Tuteke ab'ebyokwerinda wuliriza tuteke ab'ebyokwerinda ku makubo kubanga wabaawo ki solution singa biba biganye okukola ne beebuuza kiki tutaakola lwiki tusobola okukola ki okutereezaamu akalulu si kabi tukagendemu naye ku luno kiki tutereezezzaamu ekitukakasa nti abaana baffe tebagenda fiira busa ekyo kati ekyo nupu egenda kukyogera ng'emaze okulangira nti egenda kujja mu kalulu ka 2021 Pulezidenti Bobi Wine yali ku interview ya BBC n'agamba tugenda ku kyalenjiga Museveni mu 2026 Nupu ngefurumiza na mutaika yoku jamu kaluru wako. Nisabe ebibuzo bebe kolechi? Ata ni ana abefu. Ejia kuleta lono. Ejia linda mbiria. Linda mbiria abili mumukaga. Chami mbalende. Chami mbalende jia kufurumi. Tofayo. Chami mbalende wali. Nisabate mwefula ba nabbi. Kutani kakuteringa Nupu's future. Saimo, mwagalabu wakazi tuwa visa ubi. Saimo, ruwachi hadi question yezi mwe baba zibu uze walala. Mwze sendeke walala. Why is it dangerous to ask hard questions? Are we not citizens? Echibuzo. Nzeba ngana noko gela kubi obufuzi nzize mwe biogelela kwa. Echibuzo inaji olaga. Otimani wade wangana. Neka tinawane ila na oringa nganye. Sige ya kukupuwa kukupuwa. Olina jola gogo ina kuzomba. Olina jola ta. Omtaji abuzize bibuzo bje. Siku wa iswa mfumbiro. Aja bidamu. Muteni ya yonge tuuse. Wachikati. Wachikati. Akali wada kenda mukati. Ababade mafumbe. Wakalenda mukati. Baba fumbe mmele. Lakama lirize. Waba fumbe mmele. Ogendu ukulaba. Olinze mmere omuka bagwezekeza mwendo emmere joba dolinda esefuli abali mukozoza amasuwa ni bagoza nibuza ante mmere yawa nenabita kakati bampuga babadde bagantu ina strategy basegona babo tubala abagenda kati ani anabirangirira junior kambuze ekibuzo nga naye boyogera wawulidde kente kateke gamba nti ababaka abajira mu deep block basimbibwa akabantu Okusimba ku mpugo omuntu kibi. Okusimba ku babo ayi omuntu kibi. Nombuziza. Ngomuguza ku musebero, sira ku musebero. Mumina abo babiri. Mu byonna nga tudde nga ngamalize wakasirye. Ensonga yange eri bwete. Kasirye. Entambuza ye yebyobulamu to success. Esobola okwawukana kunze. Naye ekidefining a success we wali mu lukali we tulabira bali successful. Gwayinza okubanga endaba ye yebintu n'entambuza yebintu si enupu engeri gyekola ki sokolabe ebibuuzo byobuuza bwe tuba tulina abali mu kukomplaininga mu nupu nga bagamba mwagala tukuba mu 2026 ng'olina ebibuuzo ebimu kitegeeza kiyinza okuba n'enupu byobuuza bikola ki yabiraba nga bolowooza nti be b'amaanyi bwe bwali obuki obunafu kakati awe nkugambira nti linda mu 2025 nga bafumiza namutayika
ogende point ku point. Sokoleke malirize. So ogende point ku point. Nti abana bafa it is not addressed. Electoral commission yabategera. Neka sawa zino. Oli mukujja mutwe gwo yo challenging. Saimo. Karika kubira kitu kimu. Ngenda chikudiramu. Abantu mwena aba defending a ground ANUP. The biggest problem you have, mwale mwoku kiliza, ntio mkulembeza agambi weko. So it is going to be your challenge. Orwale rosi ina chenjo gede chengamba tienondooza yange. Ngambie, uliwe zakatini, ngambie. Ntibuli wetu na agamba, anti add question after add question. We are going to attract add questions. Kakati wechiba anga kuonta buki dewa noko vibuzo. Ngambia, anti, orwana bali, alata sekela ngambie. Abali ku social media, raga enda kumukorachi. Nenda, tuwali wano. We are attracting add questions. Junior, tuwali wano. Netuogera ku okutongoza okubala ba memba bachi benale a week before nga bachi suspending zinga haji kidongo yakoze echi suspending haji kidongo kigongo najja na yetaba ku mukoro gwe ya suspending echo tetwa chi questioning anga ngagundi etali rodi katikati mwe mwine songa za mwe mwizo kuba mwina parties. Nse sina pati. Why subscribe? Ize. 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 Nibu tuze. Consider echiri mpati ize ndala. Nga chifana gana nechwe yoge lako. Biyonda biyoge lako. Nakugamba. Elani na video jen nakura kone kugamba. Ize kubukule mbezo bugenda maso mguanga. Sibu kilirizamu. Nete chitegeza anti neobudia nina kukilizamu ani. Rwachi wenvayo nengamba atisikiliza mugundi muvu. Elani mba wa standi yangi. Nema gazo mkule mbezo kwenja gara. Yandi pana ni wati lebu wati. Elani mba gamba ati. Utegera. Era saimo. Ndabi kidua kemirundi minji ngamba gamba. Ntie chizi mucha system. Fena ba kulembeze tu diabu, abakulembeze ba fena ba diabu, zingaburi yomo kasi ba ngekolachi, ngemukolela. Neku gambo ruarero, tuli muku discussinga milioni bitaneza honorable Mpuuga. Nesinga tutandika ku discussinga emivu yejigenda maso mu parliament yao. Ngababa kabo naba bera involved. Gana kuogera ku byabufuzi. Wabula mutugale nokuganti, these are the hard questions that tugenda kolachi. Uku facinga. Chinga nokubanga ndiyogerako. Oruarero yichuli aina vya yogera ngangese gamba nsobi oruarero mwe mubisi. Kubanga biya ringa bivuzo nga mkucha biteke zio kubuzi. Comments zebamu vumanga. These are the questions that we need to address. Nya tumalirize. Mako yatani na yogera. Mako, nga tumaliriza. Mako. Omae mubiyo na. Omae chili nganga mtu kwe settinga chivuzo. Nga ya ina answer ya acho. Na kuchale nyinga nitu wako la chi. Te wariva izi inga. Whatever echo vuzi za biyo nabichi. Bitufu. Because you've set your questions. Na answers azo zikola chi ozilina chechijifura hard question na singo ogenze mu plan esazino we can challenge NRM ku bantu obukadde 10 nomu bwelina kubanga ye yabukoze chi ye yabutulaze tusola ku challengeinga NRM mu kubana be myaka 10 nomu kaga begendo okuwandisa kubanga ye yatuwadde chi report kusegera kakubuza chi buzo chimu chokya chisemba saimo NUP ekoma mu kalute koma o. They have a plan to come back. They don't just have a plan to come back. The president of NUP confirmed it in Agamba. We are going to challenge President Museveni in 2026. What confirmation do you need? You better sing. When time you are going to talk. Because you have accepted you are coming back. We can ask. Obulamu bwetu tambuliramu it's full of challenge. Mitegera. Enchia. Banayi. Ali munda. Okiraba nti tetumanyi kikigenda kubeerawo next year. Tuyinza n'okuba essaawa zino tugamba nti president yakikonfirminz agenda kudda 2026 achallenging M7. Tetumanyi oba M7 anaatuuka 2026 oba principal anaatuuka 2026. So tetuyinza kubeerawo creating argument nti kino I know okudda. Okitegeera? So tesaagala twesibeko. Njaga tusigale nga tugamba tusoke tulinde time bwe naatuuka nga kitufu abasajja bakomyewo then we shall debate that thing ekitegeera nti katono nnyo bulijjo onle bukyagulanyi bamu challenginga ku ngeri gy'asalawo naki essaawa zino buli alaba ku kiwandiiko ky'onale bukyagulanyi kyeyateeka ku mutimbagano mu challenginga asinziira ku ki ompuya point yange naye nti when you preempt tibia imukage genda kutuka. Chino temuchikozeko. Echisoka, osoro fuka omutufu. Ngababi tereze no gamba wama la uli lizabi yange.
wabula also take other same questions because zetu limu bili abili mwena neka tu watu biyebolize wasaimu mutemi ya kalunge the politics ya beira wo today what will shape 2026 are things happening now uchitagedi tegu wakalulu katandi sekati because election is a process not an event uchitagedi chitwecho ebili wakati Erabi tu sigire tifana nyikubiri ya Bionee biyali webi yetu ayo gira Tipreze msele ni ajakuri yaka lunga yetu abiyo gira Ngane biri ya biri mgumuta natoke na webi yali NDP ya tanandiso kwa update inga register That's party ya abu Doza inchano One bibuzo biya abuza Oli kupata activity A register is not a national It's a part activity Mwabe salida odidwe mwagadi Faba fabe na remoto atandiso Haba jeno mwazi tugenda tandiko mwako ugoja Mujja. Sio fiko baloti kwetu li. Hata jeno mwezi wa muri dekonga gamba taliko. Ye ya kugamba uli compete with my father in 2020. Erafu aba Piero UHB na acha fe. Kula Uganda. Tugenda ku pattern just wanafu tukola. Agaye gati na Piero. Ize checheta agaraga social media. Pattern just tugenda zikola Uganda. Faba jenemu ke. Yali kutweta ina agamba ali kalu. Kakati fetu atandise da election. Irana atandika. Kati saimo ya gara atandike divibuzo ya fetu vibuzo. Iraka tweti na I cannot attentively ask genomos. Are you prepared for the election? Oshiteged. Kubanga ya sarawu ya geyo geyo. Ebyo kumula majenze tebi inga sambu. Simanyambu tasura kwe sibaza active geno. Ne kusawa ye nchanga kalu kabu. Nga nomination za kalu uzancha. Chitawa mgoba mumaji. Na mga nzenga kamanda in chief. Nku umoza. Nituke na mune munesoniz. Lakini tu chakula special at the special operation. Jamii mojete. Yokele vika mungo mani tina fabe na kijeshi kujira ba. Vika mbebi na despani. We are in the direction. Fatuli mazalo. Mazalo tayongo. Mazalo tayongo. Mazalo tayongo. Mazalo tayongo. Mazalo tayongo.